Obulamu bwa bulijjo twegomba nnyo okubeerako n'abantu abasobola okujja mu maka gaffe, batwogerereko n'abaami baffe nga tetubalaba. Essaawa eno Suzi yayina omukisa nti maama asituse ne sisita we n'omwami we ne babeerawo bamwogereza asobole okudda mu maka ge, naye munnange Suzi tawuliriza. Ebigambo bino Suzi agenda kutuuka yejjuse, agambe kale singa nnawuliriza maama wange, singa nnawuliriza muganda wange, naye ng'obudde bwamuyitako. Naye nga big ups to Timo, okusinziira Timo respect gy'awadde maama, ngenda kugamba nti basajja batono nnyo abafukaamirira bannyazaala baabwe, era nga ngenda kugamba nti Timo baamukuza. Kubanga abasajja ngenda kugamba ate bo be baabaagala bannyazaala baabwe bokka be baabafukamira, naye ate Timo okusinziira respect gy'awadde maama wa Suzi ebadde ya kika kya waggulu nnyo. Abasajja bonna benda era tewali gy'ojja kugenda awatali musajja atayenda. N'essaawa eno abali mu kubanga bawaga Suzi, ngenda kukugamba nti nabo bajja tuuka ekiseera bamuzzeeko. Naye kyandibadde nga kyamuvunaanyizibwa omukazi okunonooza nti bba we alina omusajja omukazi omulala nga tannaba kubanga amukuleetera oba nga tannaba kubanga amukwanjulira. Lwaki oba osima ebintu by'otagenda kwagala? Nze nno ngamba Suzi kano akaseera yandibadde yeesonyiwa eby'omukazi ndagire byonna ne yeefuula nti tabimanyiiko, olw'ensonga bba we akyamuwa respect. Omusajja akukweka nti alina omukazi omulala, omusajja aba tayagala kunyiiza, n'ekyokubiri gwe nga mukyala we aba akwagala nnyo. Naye munnange ffe abakyala ekyo tetukimanyi. Njagala ompe endowooza yo mu comment section ombuulire, olowooza Timo kyali mu kubanga akola okukweka Suzi omukazi kye kyandibadde ekituufu, oba munnange yandibadde amubuulira amazima Suzi n'amanya? Nze nno nganze ng'omuntu ngenda kugamba nti waliwo obulimba we bwetaagisiza, kubanga Suzi kati n'omugamba nti nina omukazi omulala aba agenda kubanga afuuka ennumba. Ekyokubiri, gwe kennyini bbaawo waba takuleetedde mukazi mukwanjulira, n'akugamba nti ono ye mukyala omulala gwe nnina, lwaki oba osima ebintu by'otagenda kwagala? Bannange obuggya nga buluma. Yali atuseeko mu situation ey'obuggya, njagala oteekawo comment mu comment section. Naye nze omwami wange waaba tandaze nti simanyi ayina omukazi omulala, maidi yangenda kugamba sisobola na kunonooza, kubanga the moment lw'okimanya nti bawa alinayo omukazi omulala oyinza okufa pressure. Najja n'akikwatulira n'amala n'akugamba nti simanya sula bulungi ngenze wa munno, ngenda kugamba oyinza okufa omutima. Naye omusajja waaba takulaze kintu kyonna, maidi yagwe tosima, tonoonooza byonna by'otagenda kubanga ogumiikiriza, kubanga essaawa y'olwaleero Suzi kyali mu kusima, tagenda kubanga akyagala at all. Kati omwami amugambye nti munnange komawo mu makaago, nze mukyala wange nkwagala. Naye mulowooza Suzi awulira? Suzi tayagala kubanga amanya. Essaawa eno omusajja n'amugamba nti munnange kaakati nno ky'ekiseera okimanye nti nnina munno ayinza okukyagala, era ye ensonga yennyini gy'aba agenda okusinziirira kagambe ndaba kasitoyi n'omukazi omulala, genda n'oyo omukazi gw'oba obeera naye. Naye omusajja bw'aba tamukulaze, lwaki oba ononooza ebinaagukubya puresha, ebinaakulaza hati ataaka? Ng'abakazi bali eyo bangi basabirira bagamba nze bba wange kasita tandaga mukazi mulala, gw'oli mu kubanga weesabira bba wakubuulire nti oba alina omukazi omulala. Abakazi twabaki? Tulina just kikyamu te kyekitutawaanya kiki? Njagala ompe omulabi wange mu comment section, naye nga bakayise ompe endowoozayo mu comment section, naye nga bakayise customer care kasangibwa ku Trust Films, era nga wano tubeera ku reviews and reactions eza buseri obw'abannayuganda obw'enjawulo. Naye ng'omwana ow'obuwala Suzi ye akyatufuukidde ekizibu. Suzi alowooza nti munnange abamusigudde bagenda kubanga bamutwala, maidiya n'atamanya nti bali mu kubanga bamulimba bulimbi. Essaawa eno Timo akyamweguya.
Elange saa weno timo acha mwagala. Na yata imwegenda kute ukanga koyo kubanga mwega ilida. Kubanga njagala nkubuli daba saja. Beba ntuwa bega ilide chintu echitono. Munange wagala banga kusikatoja. Ngagambo wange rachi yemba simweso nyo wa bamu ntungako. Mubakazi bonna yaliyo yeka. Munange ngamala kweso nyo wa. Na yata fecho tetuchimanyi olowo zante umami wo. Agenda kubera wo akugumikirize mpaka dipu. Echo kubiri, njagala ombuulire olowooza Suze engeri gye yeeyisizzaamu maka ga maama we mu sorry maaso ga nnyina yeebadde esaanidde ebintu ebimu oba oyina okubuuka okubikkabikkako n'oteefuula wa kitalo n'oweesa maama w'ekitiibwa kati ggwe w'oyisaamu bw'oti bawa amaaso n'otuuka n'okumugamba nti w'oba oyagala wasa Sharon mu maaso ga maama wo. Munange waliwo ebintu ebisukka. Faini wadde olina obusungu bungi naye beera omusiru. At least gamba nja kukwata ebintu byange nkomewo. Toswaza maama wo ekyokubiri. Maama afukamidde ng'abuuza bbaawo. N'omwami n'afukamira ng'abuuza maama wo. Gwe n'obuuza omwami wo nga munnange omusitamyeko. Banange lwaki abaana ab'obuwala muba muswaza bazadde bammwe? Kuba nkati wano omusajja agamba kirabika ne maama waabwe bwatyo we yakolanga bwatyo we yabuuzanga tata waabwe ky'ova olaba n'omukazi bino by'akoze. Naye bwe mubeerawo n'omwami wammwe it is okay you say hi hi it is okay omubuuza timu oli otya oli bulungi naye maama wo waaba waali lagako ku kifaananyi ky'empisa. Aweese muzadde wo ekitiibwa naye nga we mubeerawo ababiri kola byonna by'oyagala naye gwe n'ositama ku mwami wo n'omubuuza olw'okuba munnange wanyiiga nnyo nti timo yayenda simanye timayi naye omukazi omulala brabra ate nga naawe ensonga ozimanyi bulungi nti naawe oli mukazi mwenzi essaawa eno ekiruma Suze nze sikimanyi yandibadde akomawo maka ge n'agamba kasita timayina omukazi nange kasita ninayo abantu bange naye kati ye kiki ekimunyi ngate yali n'abasajja bangi yafuuse na kibaafu nti buli omu alina okujja n'abeera ng'anaabiramu engalo. Nze abakazi munnange banneewuunyisa wakizuula nti bbaawo yayenze ng'ate ye naye abadde ayenda ate ye kimuluma nnyo. Lwaki gwe kiba kikuluma nnyo? Kozi waliwo enjogera egamba nti omubbi tayagala kubanga bamubba naye Suze mukwano osusse we wandikomye ogenda kutuuka okwejjusa oyite maama wo oyite Sharon bajje bakwogerereko Timo naye nga gana amaka g'oli mu kujaajaamya nga bamaze okubanga bagatwala. Kubanga ngenda kugamba nti 99% abakazi bali eyo banoonya bufumbo. Gwe bwali mu kubanga ojaajaamya ate omulala bw'afiirako n'agamba nze neefuna omusajja oyo ngenda kugamba nti mbeera simuta. Naye fa abalala munnange ekyo ne tukyerabira n'ogamba ayenze kangende kasita abalala bakyanda bamaidiya eyo beauty ekuwaga egenda tuuka ekiseera ng'eri expired ate si buli musajja yenna nti gwe weegatta naye nti ayagala obufumbo. Basajja batono abaagala obufumbo era omusajja waakuyamba n'akuteeka mu maka ge. Muganda wange weeyise bulungi kubanga abasajja b'ennaku zino baagala ate bo bye baba babawasa. Naye gwe ofunye omusajja akulabirira akugulidde n'emmotoka buli kimu akikuwa sisita onoonyaki? Onoonyaki ekirala ky'okyanoonya? Kyemuva mulaba tukyadiba nnyo olw'enneeyisa yaffe bye tweyisaamu. Kati ye mwana ow'obuwala Suze siraba nsonga kati kiri mu kubanga kimunyiiza atuuke n'okusonga mu bbaawe atuuke n'okusonga mu maaso ga maama we nti simanya w'oba oyagala yagalamu Sharon naye nga Sharon yayagadde bbaawo oyinza okukyayagala. Essaawa eno ebigambo by'oli mu kwogera onoosobola okuba ng'obisaayo ng'omwami wo bamaze okuba nga bamutwala abakyala. Twetereeze otherwise obufumbo bukyatulema nnyo era tukyafuuka nnyo bannakyeyombekedde olw'enneeyisa yaffe. Omwami takulaze mukazi lwaki onoonooza onoonya omukazi oyo gw'atannaba kubanga akulaga? Bakayise customer care kasangibwa ku Trust Films tukavunnambiro okerolere Sarah nkutumiddeko Mrs. Hadija nkutumiddeko mugamba mutu.